Omuyimbi Sasha Brighton kalunji omuyimbi Sasha Brighton okusinzira ku information etambula ku ground eraga nti Sasha Brighton Alilubuto okusinzira ku maula gali ku ground galaga nti Sasha Brighton Alilubuto olubuto lwani byonna bikuletedde ku the buzz yuji naye tugamba subscribinga onyigene ku kadeka notification osobola kwanga ofuna updates zona mu entertainment okusinzira ku maula gali ku ground galaga nti omuyimbi Sasha Brighton kalunji ya kuimbira obuyimba obwakabi obwa love obuyimba nga kaomera obuyimba gwe manyi gange so lucky yomkuba yimbi benyumirwa abayimba bulunji obuyimba bwa love abaina maloboozi nayo kusinza ku mauli ya gatambula galaga nti Sasha Brighton Alilubuto ngabo kimayinti mwana mwalono azabera mu relationship ezenjawulo era emabega kwao yaliko mu relationship ne Herbert Shonga na ebintu byasobola kubanga bitambula bulungi era basobola kubanga baawukana era tuba tuli awo tuulira amawulire nga gatambula ku nkubonga galaga nti Sasha Brighton alabika ali mu love ne Gayono akola ku Spark TV aitibwa Kim GK Kim GK akola show aitibwa cheza.com ku Spark TV na ite tumanyi nabyo gyebyagwera nayo kusinzira ku mauli agali ku ground esawa zino galaga nti Sasha Brighton Alilubuto lwa muyimbi Crysto Panda okusinzira ku mauli agali eyo mu nkubo wabula tetunaba kubanga tuchikakasa naye esawa zino ekyo kye kiri ku ground ngawe kimayinti mwana mwalono aze a struggling ne relationship ezenjawulo simanyu balwachi abayimbi abasinga kuyimba obuyimba bwa love bebasinga ate ku struggling ne relationship kwai tuchimayinti abayimbi abayimba enyimba eza love bibasinga okutegera ekintu kya love na yesi bwekirindoza uleso nganti abayimbi abasinga okuyimba enyimba za love ate bibasinga okustruggling ne relationship lero muulira wano enkera omuulira wali naye ate abayimbi abayimba enyimba ngeza hip hop barapa ate munaye wewunya bibasinga okutambuza ekintu kya relationship toba olira ko mu scandals ezenjawulo abayimbi abo abatayimba na nyimba za mukwano naye bana basinga kuyimba enyimba za love ate basinga okustruggolinga so embera yo wete wechali naye kusinzira ku ngambo ezitambule ku ground zilaga nti Sasha Brighton Alilubuto lwa Crysto Panda the buzz yujife kwetu chali naye esawa yonna tujja kuba tukuletera updates kusonga eyo ya Sasha Brighton mwena abamaze kusubscribinga mwebali nyo kusubscribinga era na watana ba kusubscribinga ngena kujikiza nsubscribinga onyigene kukadeka notification.